Nobedi Lutalesa kone Captain Olanga kukyagenda mu maaso n'okuwulirizibwa wadde nga Besigye taliiwo erinnya Bobi Wine lyaleeteddwa mu musango guno eno. Nsonga ki yaleese erinnya Bobi Wine? Kusinziira ku mujulizi omukulu mu musango guno eno wa gavumenti omuzungu Andrew Wilson Orlando yavuddeyo n'agamba nti nno ebbanga lyonna nga Besigye amaze omutuukirira okusobola okulaba ng'amuyambako okumaamula gavumenti ya kuno ng'amuwa ebyokulwanyisa ng'amutrayininga saako n'okubeera ng'amuwa bbomu n'ebintu byonna ebyetaagisa okubeera nga gavumenti evaako. Okusinziira ku Orlando agamba nti bwe yalaba nga ebyokuyekera gavumenti ya kuno tajja bisobola yavaayo n'atuukirira abakulu mu gavumenti era bwe batyo ne bamukozesa nga mbega okubeera ng'abega Besigye n'ab'opposition. Era waneeno wakati mu kubeera ng'akola omulimu gw'obwambega bwa gavumenti bwe yasinziira okubuuzabuuza n'okukunyakunya Dr. Kizza Besigye wa Bobi Wine wagenda okubeera ng'ayingirira mu nsonga zineeno n'okuyambako mu lutabaalo luneeno olw'okumaamulako gavumenti. Naye mbu Besigye yakamutema n'amugamba nti oyo Bobi Wine sooka omuleke mujje mu bineeno ebintu kubanga ye tujja mukozesa nga figa ey'abantu ey'enkyukakyuka oluvannyuma nga bineeno bimaze okuggwa oba okugenda mu maaso. Naye nga ssaawa eno bino bimugjeemu luno olutabaalo lwaffe ffekka. Era mbu emirundi egiwerako yajja ng'aleeta erinnya lya Bobi Wine ng'alibuuza Besigye naye nga buli bw'alireeta Besigye ali brushing off n'agamba nti oyo muveeko era mujje mu bineeno. Omusango guno eno nno gugenda mu maaso newankubadde nga Orlando yayogedde bingi naye obujulizi obulumika Besigye yagambye mbu ajja buleeta oluvannyuma kubanga mbu kateepu kayakozesa okulikodinga n'ebima byakozesa okulikodinga amaloboozi agamu gaafa okutwaliza awamu naye n'asuubiza nti ajja galeeta oluvannyuma agalumika Besigye. Omusango guno eno gukyagenda mu maaso newankubadde nga Besigye tali mu kkooti ate era talinaayo looya n'omu amuwuliriza. Omusango gwo gugenda mu maaso n'okuwulirizibwa. Wakati ng'omusango gwa Besigye Nobedi Lutalesa ne Captain Olanga gukyagenda mu maaso n'okuwulirizibwa wadde nga Besigye taliiwo erinnya Bobi Wine lyaleeteddwa mu musango guno eno. Nsonga ki yaleese erinnya Bobi Wine? Kusinziira ku mujulizi omukulu mu musango guno eno wa gavumenti omuzungu Andrew Wilson Orlando yavuddeyo n'agamba nti nno ebbanga lyonna nga Besigye amaze omutuukirira okusobola okulaba ng'amuyambako okumaamula gavumenti ya kuno ng'amuwa ebyokulwanyisa ng'amutrayininga saako n'okubeera ng'amuwa bbomu n'ebintu byonna ebyetaagisa okubeera nga gavumenti evaako. Okusinziira ku Orlando agamba nti bwe yalaba nga ebyokuyekera gavumenti ya kuno tajja bisobola yavaayo n'atuukirira abakulu mu gavumenti era bwe batyo ne bamukozesa nga mbega okubeera ng'abega Besigye n'ab'opposition. Era waneeno wakati mu kubeera ng'akola omulimu gw'obwambega bwa gavumenti bwe yasinziira okubuuzabuuza n'okukunyakunya Dr. Kizza Besigye wa Bobi Wine wagenda okubeera ng'ayingirira mu nsonga zineeno n'okuyambako mu lutabaalo luneeno olw'okumaamulako gavumenti. Naye mbu Besigye yakamutema n'amugamba nti oyo Bobi Wine sooka omuleke mujje mu bineeno ebintu kubanga ye tujja mukozesa nga figa ey'abantu ey'enkyukakyuka oluvannyuma nga bineeno bimaze okuggwa oba okugenda mu maaso. Naye nga ssaawa eno bino bimugjeemu luno olutabaalo lwaffe ffekka. Era mbu emirundi egiwerako yajja ng'aleeta erinnya lya Bobi Wine ng'alibuuza Besigye naye nga buli bw'alireeta Besigye ali brushing off n'agamba nti oyo muveeko era mujje mu bineeno. Omusango guno eno nno gugenda mu maaso newankubadde nga Orlando yayogedde bingi naye obujulizi obulumika Besigye yagambye mbu ajja buleeta oluvannyuma kubanga mbu kateepu kayakozesa okulikodinga n'ebima byakozesa okulikodinga amaloboozi agamu gaafa okutwaliza awamu naye n'asuubiza nti ajja galeeta oluvannyuma agalumika Besigye. Okusinziira ku Orlando agamba nti bwe yalaba nga ebyokuyekera gavumenti ya kuno tajja bisobola yavaayo n'atuukirira abakulu mu gavumenti era bwe batyo ne bamukozesa nga mbega okubeera ng'abega Besigye n'ab'opposition. Era waneeno wakati mu kubeera ng'akola omulimu gw'obwambega bwa gavumenti bwe yasinziira okubuuzabuuza n'okukunyakunya Dr. Kizza Besigye wa Bobi Wine wagenda okubeera ng'ayingirira mu nsonga zineeno n'okuyambako mu lutabaalo luneeno olw'okumaamulako gavumenti. Naye mbu Besigye yakamutema n'amugamba nti oyo Bobi Wine sooka omuleke mujje mu bineeno ebintu kubanga ye tujja mukozesa nga figa ey'abantu ey'enkyukakyuka oluvannyuma nga bineeno bimaze okuggwa oba okugenda mu maaso. Naye nga ssaawa eno bino bimugjeemu luno olutabaalo lwaffe ffekka. Era mbu emirundi egiwerako
yajja ng'aleeta erinnya lya Bobi Wine ng'alibuuza Besigye naye nga buli bw'alireeta Besigye ali brushing off n'agamba nti oyo muveeko era mujje mu bino eno. Omusango guno eno nno gugenda mu maaso newankubadde nga Orlando yayogedde bingi naye obujulizi obulumika Besigye yagambye mbu ajja buleeta oluvannyuma kubanga mbu kateepu kayakozesa okulikodinga n'ebima bye yakozesa okulikodinga amaloboozi agamu gaafa okutwaliza awamu naye n'asuubiza nti ajja galeeta oluvannyuma agalumika Besigye. Omusango guno eno gukyagenda mu maaso newankubadde nga Besigye tali mu kkooti ate era talinaayo looya n'omu amuwuliriza. Omusango gwo gugenda mu maaso n'okuwulirizibwa.